Mukama febazibwe. Amina je. Oli ku Speed FM 96.6 olunaku lwa kusatu ennaku z'omwezi ziri 6 omwezi guno gw'okutaano mwaka 2022. Oli ne muganda ffe Kigula wamu ne munne bina Kigula kuza ku bantu. Balamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe mwena gye musinziira okubanga muwuliza mu pulogulaamu yaffe ekimuli kya Mukama waffe ebirawo buli Mande na buli Kusatu nga muganda wange wajoogedde tubaagaliza okuyiza okulungi tekitemu kiri netubuuzaako ekiwira nezikozese okweteekateeka n'okubaako emisinyaako. Mukama bawo omusinga nga muwulira otegese nasuze bulungi ssebo kozi oli waaseno mpulira eddoboozi oyogeza kawoowo bino ebyokumpewo byagalamu ekijaasi ojja kutumbulamu katono. Mukama yeebazibwe. Amiina. Nkale nja kulamusa ku bannaffe mwenna abagala okusenga mugenderedde okuwuliriza puroguraamu eno. Twebaza Katonda kubanga ogwo mwaganya agugaba bugabi nammwe okubeera eyo nga mulindiridde temulindiridde ffe naye mulindirira ekigambo kya Katonda kyetukkiriza nti kituteresa nga kyaffe kya mulembe guno era mukola bulungi okukyeteekerateekera. Naawe agudde obugwi ku puroguraamu tukwebaza nti oyimiriddewo kaakaseera era tukusaba ogira owangaalirawo okuba oli awo onoogasibwa. Mukama yeebazibwe. Nga bulijjo ntera okutumira ssenga wange ntandika nnyo mu nnyumba yaffe eyawaka ssenga wange Binia Nalukwago ow'enkima Mbenkima n'abo booli nabo maama wange Ane Makerere Kikoni wamu n'abo mu nnyumba bonna taata wange ne maama wange bakadde bange mwami n'omukyala Musisi eruddawe Makerere nammwe ne mbalamusa bwentyo nga nkyali mulamu najjukiranga okukola bwentyo. Bwe nva ku abo nkiikirira bakadde bange bonna mu nsi ey'omwoyo naddala ng'onsinga ku myaka nkuteeka mu kiti ekyo kubanga wansooka mu nsi kabe kasinge ne mu bintu bino muno mwe muli bakadde bange nga Luzira yampita mukadde bwe mbi okukkiriza naye nange muyita mukadde wange mu buntu mukulu Kubuya mukulu Butayi ati mwemanyi kategori waliwo mukadde wa muyita Luswata oyo naye yaliyo ddala eri nga nteekebwa ne ku busumba mu luutu eyasooka. So azenga ngoberera okumala ebbanga ddene waliwo Mulamutalozi Yasimusoke ayinza okuba takyawulira naye yinza kuba nga alina abantu be abamumanyi abawuliriza. Nina muganda wange muyita Samwiri Mwesigwa ali awo Makerere sitera kuboogerako naye abo nagwa mu mikono gyabwe n'okuvaamu akamunyunguka balina ettoffaali lye baagatta ku bulamu bwange. Kakati n'abalala mwenna abali okumpi n'abali ewala twebaza Katonda olw'ekirabo eky'obulamu n'ekisa ekyokumumanya n'okumwagala n'okumuweereza. Kakati ebirango situlina bingi naye twongera okubakubiriza nti nga bwe bayongeddeyo lockdown era tukuuma empisa naddala ey'obukookolo buno embikkakamu eyeeyo nnungi nnyo embikko bakabikko waliwo erinnya lye baakayise akantu ako kakulu nnyo bw'ogenda mu pabuliiki otaasibwa obutafuna kantu ako ng'olya panga abalagajjavu bangi ate n'ekirala olumbe luno nga lugudde ku muntu omwasi tegumala kukuba koodi nti nzija era wogenda okukulowoolezaako nga gwawedde dda. Kakati bw'oba wakukabaka okabakiraawo kati weekuume ggwe ng'ogenda mu public okuume n'abo boolese eka ewammwe tuwangaale tulabe obulungi bwa Mukama ku nsi eno ey'abalamu. Ebyange ssebo nkuddiza akazindaalo. Nange nteyanziza bawera tumitera ekitandika okubanga muwuliriza abeebule n'ebweya baganda bannaffe bakozi bannaffe asamya bakyore musumba Enfuma David wamu n'omusumba Muyisi baganda baffe abali obunaayira baganda Gadungu Ezera wamu ne Mwakaluukya n'esapereza mmwe asabe asembiyo omukana wange Butayi obadde omenyesa okugulu. Kaakati nange kaŋŋambe temuweereza message ku ssimu zino temukuba ssimu ku layini zino kubanga zetukozesa mu kaseera kano. Atakimanye kiyiga olwaleero essimu zino
temuzikubako temuziweerezaako message biyinza okutaataaganya okuweereza kwaffe kale sewasaba watalina kyakunyinza batula mu kitangalo bakwebaza n'olwaleero n'omwaganya ogulumiza okufuna ebigulumizibwa era tukwesiba okusinza tekuweza sibakuba tumanyi nnyo n'olwekitaati gamba tusaba erema begala ekigambo kyo olugemanya ag'omwoyo omutukuvu tangule obulimba kitandibwa zaatulinga ate kisimba amazima gewamaliya tambulire twaya bakiwuliriza ebyo tolwana nabyo era mukama amina. Mukama yeebazibwe. Eno programu Kiwummulo kya Mukama waffe nga wetwagedde ennaku z'omwezi ziri 6 omwezi guno ogwokutaano omwaka 2022 tutolontoka n'omulamwa Katonda gwe yasimba mu birowoozo byaffe mu magezi gaffe era gwe tukkiriza nti yagutandika kubanga agugabirira ebintu bino biri mu sitoowaye era yabijjayo nga bw'ayagadde. Ekyo tukiinako obwesige nti bw'abituwa bwe tubireeta byatanatuwa tetubireeta design gye bitambuliramu bantu ffe twogera nenjakwesiga nti Katonda yaluŋŋamya okwogera kwabyo n'enteekateeka yaabyo. Twatunuulira nnyo Zabbuli ey'omunaana egamba nti Mukama waffe erinnya lyo nga kkulu mu nsi agenda okunnyonnyola ekirifuula ekkulu si bintu bye yateekako naye abantu be yakwasa ebintu bye yateekako ebintu bye bakola ebivaamu ebyo bye bigulumisa Katonda. Singa abantu be yakwasa ebintu bakola bubi tewaliwo ttendo lya ngeri yonna. N'ekyo Zabbuli eyo eri very reflective ku mirimu egyakolebwa Adamu nga tannayonoona era eri reflective ku mirimu egyakolebwa Kristo ng'azze ku nsi kubanga ye yasooka okutuukiriza ekyalema Adamu n'akikola obulungi buli we yayitanga wonna ensi ng'ejjaganya. Twalina akayimba akagamba nti mbadde nga nsoma nga ndi ekigambo kyekigambo kya Mukama bigambo byamu byakitiibwa nnyo. Yesu bye yakola yawonya n'azibulanga abantu yatambula naye nti gye yagendanga yakolanga bulungi. Yawonya abagenge yateesa ennyanja yaliisa abantu emmere yafa awa abantu eddembe wadde ensi yamugaana naye yazuukira amaanyi ge gakyali kyekimu ne kaakano. Kaali kayimba kalungi nga tukayimba sijja kukabayimbira tewali agenda kunkuba mu ngalo naye nandibadde nga nkayimbi kaali kayimba kubanga Yesu yajja n'akola demonstration y'ekyo ekyalema Adamu ensi nejjula ekitiibwa kya Katonda. Kaakano bw'agenda n'alekawo ekkanisa ne lisupposed okukolera ddala nga ye bwe yakola okwongerayo omulimu gwe okutuusa ku nkomerero w'anaakomawo. Era singa ekkanisa eremwa ebirala byonna tetubinenya. Nze sinza kunenya aba Trump gavumenti ya Amerika simanyi yino ya China simanyi yaki abo babalemwa balemwe balina okulemwa naye ekkanisa bweremwa then ebeeswazizza Katonda. Naye ekkanisa bwekola obulungi omulimu gwayo obubi bungi buleekaana nenja kugamba nti obulungi busobola okusinga obubi busobola okuzikiza obubi. Oluyimba lw'obubi lusobola okukoma singa oluyimba lw'obulungi lutandika. Juzi nalimbaga twali ku stage babiri nze ne mukulu wange naye nga tulina omuwala omu wakati muffe nga amazina gabangako ne bapatina ennaku zino bazina sikwizi naye gali agedda nga waliwo bacyamulendongo nga kwecyamula kuzina buzinyi. Akati ye mukulu wange azina nange nzina ye azina bubi nze nzina bulungi. Era bali abalabi bamugamba nti va ku stage gwe viira omwana. Akati ffe kanisa okuba tumanyi mazina malungi tuzina nabali olusife bagamba nti muveewo era ogakole ndi abalokole mutandika okuleekaana ekiro. Lwaki abantu babagamba nti musirike? Kubanga mmwe temuli supposed kusuza abantu kuteebuuke naye namwe mutandika obasuza kuteebuuke kale bagamba nti mulekeraawo kubanga temumanyi kyemukola. Omulokole bw'oyomba ensi yonna ekiyimiga nti ani ayomba nti mulokole neeyimirira neejagalaga nti kiki ekigenda mu maaso kuba gwe tebakusuubira kukola ekyo. Gwe oli luyimba lulungi okuzikiza oluyimba olubi. Pawulo kyava agamba temuwangulwanga bubi naye muwangulenga obubi nga mukola obulungi. Ontegedde bulungi. Okyali wakawo kaaseno nendooza kasa tukuwulira ekyo kimala. Mukama yeebazibwe. Akati olwayo twagala okutunuulira the culture of goodness.
abasinga bayogera ku kigambo culture balaba mbugo balaba butiiti balaba nsimbi nganda ekyo si kyekikiikirira culture. Ekigambo culture kiva mu kigambo cultivate kiringa kukabala awantu awateeketeeka obulungi nga eyo yengeri yaawo baganje ettaka lino lyankabala ogandi engeri jagize si kutema butemi mavuunike niyo okukabala nze nedda nalowooza nga nti okukabala kwe kutema bino ebibayi paka lwe banjigiza nti okutema mavuunike naye okukabala osunsulira ddala ettaka ne liba nga lirirede okusimbamu ekintu. So kalica y'obulungi eba nkabala eri awo okugamba nga otunula butunula nga wano watuuse wano walina engeri yaawe eyawukanye ku ngeri endala. Bitwagala okutunula olunaku olwaleero the culture of goodness. Kuba luli twali twogera the social platform buli omu alina akadaala gw'abadde asaba ffe twabeeranga mu kkanisa musumba tatuwaamu saali omu ku bo naye nange nabanga n'ennyonta ey'okwagala okubuulira naye kyanyama nze bakankasukako nga bukyali ate nenjiga okwekolera obwange kati sibangako nnyo na nnyonta yakumpa butuuti kubanga nakizuula bungi ng'akange ntambula nako mu katale oluusi waliwo navanga awaka nga bantumye genda kati mwami genda oleeta ebyokunywa tunywere ku caayi olweggulo tujja kunywa caayi nentambula neŋŋenda weyogerera awo neŋŋenda mu maduuka naye mba nkomawo bwe nti maze okugula bye bantumye nensanga akatuuti pasita musumba kakati obadde ogamba amakati ono abadde akigira bwati gwogamba otya wano nentandika okumala nga ssaawa 2 namba ziwedde naddangayo eka nga abantu bange bamaaya baga nti ali ki ekyakutuuseeko nga nyinyonnyola ebyo kubanga akatuuti kaabangawo nyaganya mingi. So ne ku mundi twagala okufuna ekigambo kino the culture of goodness kantandike ne statement ezifaanana bwezi. Our natural talents are unique abilities we have from God for the benefit of us life. Our natural talents, maite mujja biwandiika. Our natural talents are unique abilities we have from God for the benefit of us life. Kankisse mu Luganda. Talanta zaffe ze tulina busobozi bwa njawulo gwe tulina okuva ewa Katonda olw'okugasa obulamu bw'oku nsi. Talanta yo gy'olina kuba teri atalina talanta. Oyinza okuba tolina birabo bya mwoyo birabikira mu ggwe toyogeranga na mu nnimi ekyo kireke waliteeka ali ku bbali tozuukizanga kumufuna kyo kireke ekyesonyiwe kubanga sigga okikola ekyo. Tolina kigambo kyakulaga bisimanyi kigambo kyakumanya kigambo kyamagezi nga gw'obinoonya mu ggwe obinoonyeza mu kiwato nga mazina bireke tobifaako. Naye olina talanta ey'obutonde eyo wazaalibwa nayo ekyo kirabo kya Katonda busobozi bwa Katonda bwe yakuwa olw'okugasa obulamu obw'oku nsi obubwo bwennyini n'obwabo abali okumpi n'abo bonna boonookomako mu mulembe gwo. Eyo gy'owangaalira tolina lw'ogenda talanta yo ng'ogirese. Buli w'ogenda talanta yo obeera nayo. Lumu Peterson Mutebi oyo yali ava kukuba dansi somewhere n'atuuka ku road Victoria ekireka bwe bannyumiza bw'atuuka awo gy'asaga ogera okukyegenda Peterson Mutebi wawenjo Peterson aya yimba kwa sisi tuyimbiremu nyegenya ebyuma tebirina masannyalaze Peterson yalina kutandikira awo oba talanta yagina bw'atayimba ali ku buzibu ontegeera bulungi. So kirabo oyita nakyo talanta yo oyita nayo ogenda mu nnimiro nayo ogenda ku luzzi nayo okomawo awaka nayo eri ku ggwe. Ngwesesement ey'okubiri talanta ebyo birabo bya bulungi bwa Katonda eri abantu okuyita mu ffe. Nkyogereko ne mu Luzungu leka nkire mu Luganda. Ebirabo ebyo oba talanta ezo birabo bya Katonda birabo bya bulungi bwa Katonda eri abantu okuyita mu ffe. Kankiddemu omungi omulala birabo bya bulungi bwa Katonda eri abantu okuyita mu ffe. They are gifts of God's goodness
to humanity through us. Kati ekyo kirina oba kyakusuna ndongo nganzi bwendi oba kyakusiga bifaananyi era nga bwendi oba kyakuwandiika bitabo era nga bwensobola kubanga byonna ojja kuba nti artistic bya art art alimu engeri nyingi waliwo bowe waliwo abaluka obubbo obwatusamaliza naye art nakyo kirabu talanta si buli omuntu asobola okukikola osobola okukiyigiriza omuntu n'akikola naye gwe ate akirina nakirala oba muka osobola okukiyiga waliwo bye tuyiga obuyizi naye tulina ebyaffe byennyini ebyo biba birabo bya Katonda birabo by'obulungi bwa Katonda eri abantu naye yabiyisa mu ggwe eky'okusatu nakyo kansooke nkyogere mu Luzungu kubanga eri abawulira ne bategeera nnyo mu Luzungu. The culture of goodness is exhibited in those who master the application of their natural abilities to benefit those around them in their time, in their generation. Kankadem. The culture of goodness is exhibited in those who master the application of their natural abilities to benefit those around them in their time or in their generation. If you can't use your abilities now, you will never get a chance to use them again. Katika ngende mu Luganda. Enkabalene ey'obulungi erabisibwa mu abo abakuguse mu kussaayo omwoyo okukozesa obusobozi bwabwe obwo obw'obutonde okugasa abo ababeetoolodde mu mulembe gwabwe era kankiddemu engeri eno ey'obulungi oba enkabala eno ey'obulungi erabikira mu abo abakuguse mu kukozesa obusobozi bwabwe obw'obutonde zetuyise talanta okugasa abo ababeetoolodde ne mu mulembe gwabwe era tugattako na kino nti bw'olema okukozesa obusobozi bw'obwo ng'okyali ku nsi eno togenda kufuna mwaganya mulala kubukozesa wanga bukozesebwa wano era bw'oliba ng'ofunye omwaganya omulala ogubukozesa oli gukozesa eri nga Katonda akwebaza nti walina akamu n'okakozesa n'oleta bubiri kaakano nkuwadde obugazi bukozese na wano kubanga buno obusobozi buli mu Katonda nze neewuunya nnyo nsiiga nti ebifaananyi ate omulala n'alemwa n'abuuza nti okikola otya kankunnyonnyole simanyi bwe nkikola okuggyako okuwulira nga kyekola bwekozi mu nze bwe ntunula erangi nziraba n'ekikyamye nkiraba gwe tokiraba kati obwo obusobozi bwa Katonda yennyini yabutula butulizi n'abuteeka mu ggwe bagamba nti Lucifer yali muyimbi obuyimbi bwe bwonna bwali bwa Katonda kennyini yabuteeka buteesi ku bbali abulabe nga bukola okuva mu mulala bano abasajja tugamba nti abazungu Katonda yakola abazungu nedda naawe bwe yakukola kaakati abazungu kye balina kya Katonda yakibateekamu kati bayinza okukikozesa obulungi basobola okukikozesa obubi baatujerega nti fe omuzungu wano bw'alaba embaata alya buli naye omuzungu Katonda wakugiri asooka neyeebuuza n'agistadi nga lwaki etambula bweti lwaki bw'ebeera ku mazzi eyanguwako n'ayiga nti okke ebigere byayo bino ebirimu olububi luno bijiyambako okudduka mu misinde kyava akola abawuzi n'abakolera ebigere ebiringa eby'embaata kubanga atunula n'ekikere nakyo kirina ebigere ng'eby'embaata naga nti okke ekyama kiri wano kati gwe ogenda okulya ekikere ng'oli mu China olya buli ogenda okulya embaata ng'oli muddugavu olya buli naye omuzungu amala kusitaadinga kiki ekyo kubanga obwo busobozi buli muntu abulina asobola okusitaadinga naye ffe tuba ne kalita ey'okulya obuli bukimu tukola bukozi kikitugaana okuvaawo naye omuzungu talina buwongo businga ku bubwo era talina magezi ganjawulo kuva ku gago mpozi oba oliawo bo bassaayo nnyo omwoyo eri talanta zaabwe tulina akayimba nti talanta z'abaana baabwe bazivumbula nga zikyali nto ne bazitemerera ne bazigimusa ne bazirabirira omwana agenda okukula ng'amanyi ekyokukola ffe tuwammanta buwammansi ne mu kusoma tusoma misomo gy'abazungu gino emisomo gye baatuleetera kuno baatuyigiriza Oluzungu basobole okututuma ne batuyigiriza emirimu egyasooka kubeera samba boy ne bazimba n'ennyumba nga kuliko kyata boys quarter
omanyi kyebayita boys quarter gwe wali muzimbi ne Centrum fe tulotandike kayumba ak'okubali nedda baboyi ne bw'obeera musajja olina mukazi oli boyi oweereza bwakwiza Samuel yes sir Rawundi yes sir oyanukula bwanukuzi kakati bamuyita erinnya Njirabide naye omu ku banankani abasooka okujja muno yagamba nti omuddu ali ku mutindo gw'embwa entendeke omuddukazi in fact embwa entendeke emusingako kuba bagituma ku mawulire ku luguudo nereeta amawulire omuddugavu ayinza okubawo nga tanakitegeera kuba bwe baatulabanga naye baatujereka bujerezi yali Samuel Baker bwatu bwe yagamba an African is less than a noble dog kugamba nga fiti tufulako so baatujereka baatujoka naye ebirabo twabirina waliwo eyabagamba naga nti obanga tetwali mukabuntu lwaki ebintu terakota ebintu abanigeria bye baakola mu byuma ebibumba ebyamaanyi baakola mu byuma lwaki baabiwamba ne babitwala ewaabwe mu museum tebabituddiza obanga tetwalinaamu kaniggusa kaakati mu kkanisa tutattanye nnyo ebitone byaffe eby'obutonde nga tupaala n'ebyomwoyo tugulumiza buli ekiyitibwa ekizungu ne tulabira ekyaffe ekyakuno kubanga abazungu bwe baatuyisa sitaani yabakozesa nnyo okutta tana bye tulina kaati naffe ate mu kkanisa kitukoze katalanta bw'ojja nakutusooka kaseseggula ntuga nti beera wa mwoyo nnyo beera wa mwoyo ddala emirundi 6 naye bino birabo bya Katonda byawadde abantu nga biyita mu ggwe ontegedde sigula era kanganyi nabisingananga mu kanisa nga nakajja nali musomesa nasoma obusomesa bwonna olinga n'empapula azina naye Mukama yanzija eyo nandeeta muweereza yaŋŋaana okusomesa nabalabako kindi Mukama yanzija eyo gyemuweereze kakati talanta Mukama gye yakuwa ukozese ku nsi nga wokyogeddeko kanisa we tuzze ate egifujjanse nnyo tetuyita okuweereza nti Mukama wadde okyogera awo waliwo enjawulo talanta n'ebirabo eby'omwoyo waliwo ababifuluga okuddamu n'okatemaatema kyakuddamu kikyali kumpewo kaakati mulaba nti fokasi yaffe ligitadde ku talanta kubanga Petero bw'agamba nti buli kinoomu ku ffe yaweebwa ekirabo kino teri muntu ajja ku nsi kuno atalina kirabo ne bw'aba kasiru ne bw'abeera kiggala ne bw'abeera muzibe omuntu munda mu ye mujjiramu talanta amakulu mujjiramu obusobozi obw'obutonde mu ye obwo Katonda bwe yamutuma nabwo ku nsi kuno alyoka agasibwe ye ate agase n'abo abamwetorodde mu mulembe gwe era bw'omala okufa byoleseewo byebyo talanta eyo oba togikozesezza bagenda kukuziika nayo ate Katonda ali kubuuza nti ku nsi wagasa ki nti nalya buli mmere buli kyakulya ekiriko ndakirya naye wagasa ki nti tewali then awali omutawaana ki omunene ate ku mulembe guno ogwaffe kati nga tuli mu buweereza buno obw'okutabaganya talanta ekolerawa yeekuyamba okukola akatuutiko kw'osobola okukolera obuweereza obwo obw'okutabaganya tulina ekyandiikibwa kitera okusoma simanyi nawe kiri bwina kigamba nti ekirabo ky'omuntu kimuseguliza Dawudi yayingira mu lubiri lwa Sawulo si lwakutta Goliyaasi yayingira lwakukuba ndongo Goliya agamba nti guno omwoyo guli ku ggwe weetaaga omukugu kaakati ani yateeka kuba ennanga Dawudi nze ezange nazeebajjiranga kitange nga tasobola kumanya nti ekitone nkirina neebajjira ezange era ye bwe yakirabanga yagaa omuvubuka azanyazanya bwe yansanga ku stage mu Arua ne mugamba nti dadi nanga nti who is dadi nemanya nti atamidde tategeera kati enkeera nemugamba nti wazza otya mu Arua muga nti ffe twabadde mu bandi yabadde kukubira eggulu wali ng'okyacyancaga nti vaawo ebintu ebyo wali siriyasi nzalinga nti osaaga busaaga ng'ani asaaga ne talanta bweba ekutuddeko oyinza okusaaga okujja nga bagikatira nga bagiteeka so ekyo kyokka kisooka okuggulirawo
twali mwaluwo eyo omukulu wa military barracks ng'atwagala nnyo bamuyita Adam lumu twalina entalo badonga babeera omukufe nga nali omukubbo ne tukuba omu ku musirikale we tumukuba bubi nnyo ewe baatutwala tusiba ye yali amanyi abavubuka bamusanyusa buli kawungeezi tebayinza kusula mu kkomera ate anaacakala ddi kuba kyetulina kimusanyusa kimuggyako ennaku n'ebiwuubaalo era tetwasulayo ekirungi n'omusanga engeri gy'oli gye yawozaawozaamu nga gumusinga yekka kuba yakola ensobi najja atulumba netusula alaga nti olaba bamuga nti gye yakubye n'alondamu omunene mufe alaga nti yankubye naye nga nze kanyamandoogo nze namukuba nasayinza kulooza nti nze namukuba naga nti olaba n'okutamira adde otamidde wamma mugende nefuluma nitudde ntusekula endongo kiki ekyatuyisaawo namugongo wano ekiralulu nasinkana ku gavana Nasuru nali mu bbandi bagiyita Lemayaka yegoyogerera awo nga batutwala kukuba yali azze kulambula kugombolola awo nga tukuba endongo Nasuru yava ku katebe nadda mu nfuufu n'azina amazina enfuufu n'esituka ekyandeeta mu maaso ga Nasuru kyali kiraba waliwo omwami baamuyitanga Musisi yabeeranga ntinde eyo ku Muteesa Road waggukira ne Kalema naye omwami oyo bagamba nti yayingira mu lubiri lwa Ssekabaka Muteesa n'amusiima n'amuwa n'obukulu ba n'amuwa n'ennyumba eyo mu Ntinda estate omwo lwakubanga yali musajja munyumya ng'asa yali comedian ow'omubiro bye kubanga ne mu lubiri eri obwetaavu bw'okusanyusibwa eyo zonna ekikolayo talanta Daudi ekimufuusa kapiteeni w'amagye ga Sawulo tekyali kirabo kya mwoyo talanta ya nvuumuulo ya practicing okuteeba n'ateeba obwongo bwa good face ya Goliath okakananga Goliath ali wansi talanta yamuyisaawo bino ebirabo eby'omwoyo byamuwandiisa Zabbuli n'ebirala ne talanta yakuba Goliath ontegedde bulungi kaakati bitwayogerako luli tunatira okunzika ne tuddamu ku kiri talanta yo gy'olina sooka obe n'endowooza ya society nti ekolera mu society eyeeyawula mu bantu anoonya bibye era alalukira buli magezi ge bamuwa bw'obanga olina engeri y'okweyawula mu bantu gwe tosembererwa abanaku tebakusemberera abaana tebakusemberera tomanyiirwa oli wa kitalo nnyo n'emmotoka ogivuga endabulamu ziri waggulu era togamba ow'engeri ng'eyo weekuume ky'olina kiyinza obutagasa kuba tekikolera mu nnyumba yokka ky'abantu bonna abali mu kitundu kyo banendowooza eya society. Ekyokubiri bw'oba oli mulokole manya nti olina obuweereza mulekeraawo okutuyita abaweereza ba Mukama mmwe ne mwejjamu nze buli muntu atoola ennusu n'awagira puroguramu eno aweereza Mukama wamu nange esebo wewali kudda mu esebo nekigula tuli waweereza wamu naye tuli ku levo y'emu singa kigula tokola kyokola kino sisobola kukikola n'olwekyo tuli baweereza kati nammwe abateekamu ssente muli baweereza nammwe abatusabira muweereza Katonda mu ngeri eyo. Ana eyafumbirwa n'afuuka namwandu ng'akyali muwala muto yamala ebbanga lye ng'aweereza Mukama mu kusabanga n'okusiiba ng'asabira ki puroguramu za Katonda aweereza Simiyoni be baasabira puroguramu ya Kristo okujja okuteekebwawo baali naye mu ekyo baazuula oluwalo lwabwe nga bakiina ne bakikola. Ekyokusatu kaakati amaaso gateeke nga ku mulamwa gw'obuweereza kutabaganya bantu tobeera kyenyinnyalwa tobeera kiwunya vumbe gundi zizi ekigoba abantu beera ng'osikiriza tojja kutabaganya bantu nga gwe kenyini otunulanga agoba abantu likkanga baana sigamba nti beera ng'omwenyamwenya buli kiseera naye nkola yo ebeere nga esikiriza omuntu okukusemberera ate bwetyo ng'esikiriza n'omulala okukusemberera osobola okutabaganya abantu n'abantu era osobola agandi balina omukisa abatabaganya bayitibwa ki baana ba Katonda. Ekyo kyaffe ng'abaana ba Katonda yekituwa kikola nkuwaakalala yigganga obulungi emyaganya nja okukola obulungi beeranga nagyo nze nalinako n'enkola era nkyagina saa kutambula na ssente zimmala kubanga nnumwa nnyo okusanga omuntu aga nti gundi mpaayo omutwalo nga tuzirina weddiza omulalu mu kyama oba oli bubi kati mba mpulira bubi okunsaba ne sikuwa wakiri njagala neewole nkuwe bwe mba nsobodde era nagwa amabanja agawerako lwa bintu ng'ebyo
otuuka ku mikolo ne weetema nga nja kuzifuna nja kuziyiga ne zigaana n'owulira ng'oswadde n'enkendeezaamu naye tekyanzijaamu bulungi buli fuluma mu nnyumba nga weetegese okukola obulungi omwaganya w'ogusanga ogukozese ekisembayo apply your natural ability as the primary coating. Bwe tuba tugenda okusiiga ebisenge tulina kye tuyita coating kye tusookaku ebintu byonna by'ogenda okukola mu society tandikira ku talanta yo obulungi bwo tonoonyanga ntandike na kiki olina coating olina undercoat eyo gy'oba osookako eya talanta yo ey'obusobozi obuli mu ggwe kubanga bw'ofuluma ojja kusanga ababwetaaga waliwo omukyala nzivuunulira ennaku zino nali mu muyiggo gw'omuntu avuunula omukyala oyo simuwa na ssente naye akavuunula obutabo bwange bubiri atavuunula bulungi nnyo maama wa mwannyina bamuyita Josephine Mutanda maama simulabanga nako naye ye anyumirwa kukola ekyo ate alina muganda we ye yabitayipinga abantu nga basatu gwa akatabo kolifuna nga kasebira nga kali mu Luganda manya waliwo abantu abajjayo talanta zaabwe okukakola kati ffe tetubabalanga baweereza naye baweereza ba Mukama waffe abantu abawandiika enjiri Makko bw'awandiika yagasa nnyo eyagimuwa baga nti Petero yamugasa nnyo yakozesa talanta yakuwandiika Luka omusawo yalina ne talanta ey'okunyumya emboozi nga nambulukufu n'akwata ekkalamu ye n'awandiikira omuntu omu Kefiro kati bw'osoma enjiri ya Luka osoma biwandiiko bya Luka bye yateekamu amaanyi okuwandiikira omu Kefiro munnyonnyozi eyo yali talanta sirabawo mwoyo awo ali awo wanjawulo naye talanta y'omuntu bwe yamala ekyo n'atandika n'eyokubiri ey'ebikola by'abatume nti ebigambo byoloberwe nabikubulira ow'ekitiibwa Tefiro kaakati kali essuula 28 nga bazitematema munana gwe n'akapapula akamu akabaluwa akamu kakulemye okuwandiikira omuntu naye ng'okuwandiika okola ki osobola bugayaavu bulagajjavu butamanya nti ekyo kirabo talanta ogirina okugasa abantu twogedde bingi kati ennyiriri zino tuzikozesa nnyo bulijjo Befeso 2 olunya olw'ekkumi tojja kulusoma ffe tuli mirimu gya Katonda abaatondebwa mu Kristo Yesu olw'ebikolwa ebirungi Katonda bye yateekateekedda ffe okubitambuliramu oli mulimu gwa Katonda eyatondebwa mu Kristo Yesu olw'emirimu emirungi ebikolwa ebirungi Katonda bye yateekateekedda ffe okubitambuliramu kaakati ekyo y'ensonga lwaki watondebwa era nojja nga munda mu ggwe mulimu kaki akatalanta ne talanta eyo kw'osinziira okulaga obulungi bwa Katonda eri abantu kati oli kirabo kya Katonda mu biro era olina kyogamba tugende mu maaso gwe ompadde layisinsi akokubiri nga nti bunaaba bumeka kano kaakubiri ku nsonga zino zentandika okutematema mpunzike Tito essula 3 Tito 2:14 luga nti eyeewaayo alyoke yeegulira abantu ab'envuma abanyiikirira ebikolwa ebirungi to purchase a peculiar people abantu abatasangikasangika ku kyalo kwaffe ewa mwami Muliira ebuyogerera obw'omubuuza nti linnya lyakaggwe eddala mwamuyitangani bampitanga Kimuli nga bakijja kuki mukyala we omugenzi yagenda n'ayoya nnyo ensujju ate nga bwe ngenda okukyala we nga bampisa bulungi kati bwe nagendanga mu nnimiro zaffe n'ensangayo ensujju nga neetikka ensujju nga ndeeta omanye olubuto bwayo nze saamanyanga ndi mwana muto namanya nti maama gundi ayagala ensujju nga nzeetikka yabyanga ali awo nga ndeesa ensujju n'aŋŋamba nti oli nantalabika ng'ekimuli kyendaggu ne bantuuma erinnya lya Kimuli era bw'osanga Muliira n'oga nti eyagwa Kimuli eryakaggwa lijja luvanya Kimuli kubanga bo nabayokiranga ekimuli kyendaggu nantalabika mu myaka gyange ng'ebyo byenkola ntegerekese bulungi ng'oli serious tetuli ba bulijjo kubanga ffe tulina waasiwaasi tuwankawankira ebikolwa ebirungi tubinoonya omwaganya tegutuyitako ekyokusatu Timuse Tito essula ya 3:8 tojja kulubikula kuba tujja kulusoma n'olulala endala tujja kwogerako njogera essula 3:8
lugamba nti kubiriza abantu baffe okussangayo omwoyo eri ebikolwa ebirungi. We apply ourselves. We have to learn to apply. Ekigambo apply. Bw'okwata ekisumuuzo ky'emmotoka, okirina kisumuuzo kya mmotoka, n'emmotoka eri mu lujja wali yeesimbye, naye emmotoka eyo tejja kuvaawo okutuusa nga okoze application entuufu ey'ekisumuluzo. Eka bwe kiteekwa okugenda n'onyoola emmotoka n'esimbula. You apply. Talanta gy'olina olina okuyiga okujja applyinga. Okugiteeka weekolera. Bagateeka ssente wokola ki? Woolaba. Otuuseeyo? Oludde. Kale buruka tite sura yokusatu olunyiro lw'omunaana tujja kusomerako n'olw'ekkumi kati kanjogere bino obuunotuukayo n'oŋŋamba. Obulungi tebakaka bukake, tebakukamulamu bukami, tebakukama bukami. Butulukuka bwokka bw'otema omuti ogw'amasanda gatonnya gokka. N'obulungi bwo kasomaganya gobaawa pa obulungi butulukuka bwokka naturally. Bw'obanga oyize nti oli mulungi era oteeka okukola obulungi, mwana twenkabala ekubeeramu n'ofuluma ng'ekyo ky'onoonya okukola okyetegekedde. Tokinoonya na bunoonya naye okyetegekedde. Wekirabika wonna ffe tuli mobile ambulances abakola ku emergencies zetusanga. So obulungi tebatukamulamu bukamule, tebatukama bukami, tebamala kukunyiga ng'akatyubu ka Colgate. Waaki kale bw'obanga bakunyize banyigako katono, naye olwo Colgate lwaba nga aweddemu n'onyiga bw'oti n'onyiga n'olumalako n'okulumako olwo ogenze wala munnaffe. Tuteekwa okuba nga ekyo kingi mu ffe kitulukusi. Omukyala olidde olukayitibwa Tabisa oba Tabisa yali ajjudde ebikolwa ebirungi ng'okoonako bukungi nga kiyika. Eccupa ejjudde oba egiraasi ejjudde n'ogiteeka ku mmeeza, koonyenya ku mmeeza katono osanga juyisi ayisi. Otuuseewo kati soma. Tite sura 3 olunyiro lw'omunaana n'olw'ekkumi. Otyo ekigambo kino kyesigwa ne ku bino njagala ggwe okukakasizanga ddala abakristo Katonda bajjukirenga okussaako omwoyo bikolwa ebirungi. Ebyo birungi era bigasa abantu. Naye mpaka olwo lubuuka ogende ku lw'ekkumi kubanga saagala kuzzamu kusomesa kati n'olw'ekkumi lusomere ddala. Kugamba bwe luti. Era abaffe bayige okussaako omwoyo ku bikolwa ebirungi. Mu bigambo ebyetaagibwa balemenga obutabala. Kwagamba aga tuyige okwessaayo to apply ourselves to good works. Aye naga nti bayige okussaayo omwoyo ku bikolwa ebirungi naddala ebyo ebyetaagisa emergency urgent needs. Ekkanisa eyasooka amaaso gaayo egiti yagateeka ku urgent needs, basic necessities. Owooluganda tateekwa kusula njala. Ekyo kyo baakimalira. Mu bo tewali asula njala, mu bo tewali yeetaaga mmere. Era singa wabawo omulimu guno gwa National Task Force ogw'okugaba emmere bandibadde balungi nnyo kuba bwe gwatandika n'okutawaana ne bagamba tugulondereko ne bakakensa ku nsonga eno ne balonda abantu 7 abajjudde omwoyo mutukuvu bakole omulimu ogwo. Kubanga eri okuggyawo obwetaavu obwa bulijjo kyali nsonga nkulu. Teri bukulisitaayo wakati mu bo ng'eri abasula enjala. Okiraba obanga obulungi twagala obbuwa abeebweru tusooke tubuteeke mu nnyumba. Nze tewali nsonga engabya mmere ku muliraano ng'abange balese beeryankuta mba nkola ki ekyo? Tolina ngeri gyowa baliraano mmere ababo baayuuya obujjo nga ndi ku byabufuzi nintandikira wano awaka ate saagala kubeera kalya kokka nabalimba lowoozaako. Kati obulungi babukabalawe butyo tulinga ambulance first aid gwe tusookera naye bwe tusobola n'okukola n'ekisingako awo ebirati byogerako awo wala nenjagadde okwogera nti bw'ofuluma bw'otambula ekyo beera nakyo. Njakunsika nga njogera ku bantu bano nti obulungi tetubukugiranga mu kuwa. Goodness is not limited to giving things, it is actually doing things. Obulungi tebukoma ku kuwa bantu birungi, ekyo kyekimu ku kukola obulungi. Naye obulungi mu kukola so si mu kuwa. Okuwa kuyinza okubeera ekimu ku
bayibuli egamba nti Yesu Katonda gwe yafukako omwoyo mutukuvu eyatambula nga wonna ng'akola obulungi singa ng'akola obulungi onyanga bonna abajogebwani Setaani. Kaakati kalikyayo obulungi eno obulungi bulimu ebintu bingi ebibunyonyola. Lumu nali nsoma dictionary ya Webster nensanga okunyonyola kw'ekigambo good nga kulimu ebikolo nga 2 nga mu kimu. Naye nnonzeemu 3 ebisinga okubeera ebikulu binyonyola byonna. Ekisooka obulungi bubaako kino right, ekintu ekituufu. Ekyokubiri valid, ekintu ekyetaagisa ekyo mu kaseera ako kyetaagisiza ddala. Ekyokusatu adequate, ekimala. Omuntu akola obulungi akola ekintu ekituufu nga this is kino kyekituufu kigwanidde okukola. Ate kiri valid nga bwakikola tewali amugaa nti okola kyaki kubanga nga tolaba nga kyetaagisa. Ate bwakikola akikola ekimalira ddala embeera eyo, takolako katundu. Bw'oba osindika njakire ddala naye bw'osindikamu emirundi 2 noleka nga saasaga nti waye kasita nkusindiseeko n'abalaba naakusanga ne basindika tekijja kumala. bw'oba omuzungu aga nti bw'oba n'olya ekikere lira ddala ekisava bamanye nti olidde ekikere naye olidde ekisava. So bw'oba okola omuntu obulungi bukole nga Katonda, bukole nga kyokola kyekituufu kyekyensonga mu dakiika eyo era kikole mu bujjuvu bwakyo. Tulina ebyokulabirako bingi ebya Mukama waffe. Tulina ekya Yobu, tulina ekya Balonabba n'Omusamaliya gwe twatuma omulungi. Mu dakiika zino zisigadde nga 9 katukozese ekyo kunnyo kuba biri bye tunyonnyodde biteekwa okubaako ekifaananyi kyonna kyeyogerako we kiwula ekizampo mu byawandiikibwa kiba kifu. Kakati katugende ku Mukama waffe. Mukama waffe yatambula ng'alina endowooza eno ey'okubeera mu bantu okubakola obulungi. Ebyamaanyi byonna bye yakola yabikoleranga eyo gye yatambuliranga. Abantu baayiga okumulondola gy'abeera naye yatambulanga mu bantu. Waliwo baamugamba nti Mukama waffe beera wano toviira mwanira okwetoloola Isirayiri yonna kuba natumirwa eri bonna. Kati obulungi bwaffe obusinga bubeera mu Kampala wokka nga olina bizimbe birungi wokka wabaawo ekizibu. Mukama waffe yagendanga bwe tuba twagala kubuulira boogera mu Luzungu lwokka nga n'Oluganda tulumanyi. Bwe tutegeera Luzungu tuba tukoze ensobi ngamba tekiwedde eyo. Mumule ddala do what is right, do it in a valid time and do it adequately. Mukama waffe bwe yakola era bamugamba nti Yokaana yajja nga talya nga tanywa ne mugamba nti aliko dayimooni. Omwana w'omuntu yajja ng'alya ng'anywa ne mumuyita omuluvu, omutamiivu, mukwano gw'abawooza. Ye yagamba tanoonya balamu anoonya balwadde. Kati amalwaliro g'ennaku zino amunnanga ate abalwadde eddwaliro lya Yesu yalitwalanga eri abalwadde. Tulina abagenda nga batunda cupa naddebe oba makala nga batunda manda bagatambuza okugaleeta gye tuli. Oba ffe bakasitoma tuli eyo. Mukama waffe yalina attitude eyo. Yalina obulamu, omulamu gwe gwali socializing. He was a social person. Yalina n'emikwano, twali tumwogerako ne mukyala wange wange. Yalina n'omukwano amanyirwa nti mukwano gwe Laazaalo. Naye gwe olina kuba tolina na mukwano gwo ganze seemanyiiza seereetereza obirimba balala. Naawe Katonda tojja mulimba ne Sitaani tojja kumusobola. Gwosese busese. Kakati kanteekewo omulala. Yobu, bw'oyagala okusoma essuula ya Yobu okutegeera essuula eya 29 sisomye kubanga nkulabye ng'otawanamu n'okusoma naye essuula eya 29 onyolo 17 n'olwekula 22 n'okutuuka ku 25 akulaga agamba nti nalinga maaso g'oyo atalaba, nalinga muggo gw'oyo omulema, bwe nasanga nga namwandu nga bamukijjanya nenkwata ensolo nenjisuuza omunyago gwayo. Yali social person, yataakiriza bonna. Twandimuyise activist wa goodness, batayagala kulaba bubi. Yafulumanga ennyumba ye ng'ebyo abina byakola.
era olw'ensonga eyo Lunyiro lwa 22 agamba nti abantu bampulirizanga bwe natandikanga okwogera ne basirika abavubuka ne bakkakkana kubanga yo bwagenda kwogera lwaki afuna omwaganya okwogera kubanga ebikolwa bye byamukulembera ng'afa ku bantu ontegedde kambuuka emisinde ngenda ebikolwa by'abatume essuula y'okuna Lunyiro lwa 36 lwogera ku musajja Yose nti awona Yose omuleevi n'atunda ebibye n'aleeta n'ateeka ku bigere by'abatume ono Yose abatume baamutuuma erinnya ekitegeeza omwana w'okuzzaamu amaanyi bwakuzzaamu banne maanyi ekyo ekitone yakiri eriyo abalala nga bantu balungi nnyo mu kuzzaamu bannaabwe amaanyi tolina kyoyogera n'akumenya bumenya mu ttiimu tubayita ba team builders afa ku balala bonna feelings z'abalala zivaako abalala bo bafa ku mirimu oba ayogera kulira sole ng'omulimu guwedde naye ono balunabba nga mwegendereza buli muntu amulabamu omuwendo yali mwana wa kuzzaamu maanyi erinnya lye ye Yose abatume baamutuuma balunabba olw'obulungi bwe obwali mu mutima gwe olwali olwo Pawulo ng'alokoka essuula y'omwenda Lunyiro lwa 26 kutuuka ku lwa 28 lukunnyonnyola Pawulo n'agenda e Yerusaalemi n'agezaako okwegatta n'abooluganda nga buli omu amulengerera eri n'amwepenaga oyo si yalina ebbaluwa ezaayo zitta abantu oyo mbu yalokoka mbu yalokoka Balunabba yagaana okuwuliza ebigambo by'abantu n'akunuukiriza Pawulo n'amanya sitole ya Pawulo n'amuleeta n'amwanjulira abooluganda nti ono temumugaana omusajja alokokera ddala statement ye ngiwulidde byayogerako byewuunyisa ekkanisa n'eryoka etandika okusembeza Pawulo baali bamugaanye bw'avaawo ne bamutuma mu Antiyokiya essuula ye-11 Olunyiro 19 naye tojja kusomayo naye olwa 24 nandilusomye essuula ye-11 Olunyiro 19 ekkanisa bwewulira nga abalokole abasaasaanye bagenze mu Antiyokiya ne batuma Balunabba agenda alabe webiri lwaki batuma Balunabba kubanga bamumanya alina talanta ey'okuzzaamu abantu amaanyi bwe yatuukayo n'alaba ekisa kya Katonda n'abazzaamu amaanyi kiyasooka okukola kubazzaamu maanyi teyayogera mu nnimi teyakola kyamagero yabazzaamu maanyi yakozesa talanta ye Bayibuli ega nti kubanga yali muntu mulungi he was a good God era bw'avaawo n'agamba ne Pawulo bangamba nti abeera bitundu byeno nti yali Talusa eyo n'abalekawo n'agenda e Talusa n'anoonya Pawulo bwe yamala okumuzuula n'amuleeta nanga jatuweereze oluganda jatuweereze walina okuyitibwa nakulaba n'amukwata ku mukono n'amuleeta abaweereze era Pawulo atandikira awo mu kkanisa egyo yali omwoyo gyayogera nti munjawulire Pawulo ne Balunabba olw'omulimu gwe nakola ki obulamu bwa Balunabba obulabi yakolera ku talanta ebirabo bino eby'omwoyo byagoberera luvannyuma kaakati waliwo omuntu gwe tuyita omusamaliya omulungi bw'obanga osomye ekitabo kya Lukka essuula ye-10 Olunyiro lwa 25 otuuka ku lwa 37 naye kankugire gwe omusomi weesomereyo olwa 33 lwogera nti story eri nti omusajja omu a certain man yali atambula n'agwa mu batemu then ne waliikamu a certain priest tewaliiko mannya bonna ati newabala n'omuleevi ne bayitawo naye naga nti a certain Samaritan fe kino ekigambo ekya good Samaritan abawandiisi ba Bayibuli be baakikookerawo ne bakituuma omusamaliya mulungi naye Olunyiro lwa 3 luga nti awo ne wabaawo omusamaliya oba a certain Samaritan teyaliiko na linnya naye olw'okubanga yakola ebikolwa ebirungi yasatuka mu mbeera n'amanya ekiri right okukola kabona yalowooza nti genda okuweereza eri kyekikulu okusinga okuyamba ono agudde ku kkubo si kulanga akwata ku mulambo n'omuleevi bwe yatuuka naga naye ono bwe yatuukawo naga what is right to be done in this situation kuyamba muntu ono ekyali valid kiki oli bwamusanga nti oyamba waki nti nyamba muntu munnange tewalira kubuuza nti omuyita ota siina bwe muyita naye muliraanwa wange ku nsi kuno tuliko bameka babiri naye kyeyakola kyali adequate yamuteeka ku nsolo ye yamwetikka n'asula nga amujjanjaba amukiisaako ekiwero n'asasula ezaaloogi n'agenda n'akola emirimu gye n'asasula n'endala in case singa zino tezimaze ate n'agamba nti nja nakudda nkomewo bwe nsanga nga ebbanja lyasusire nadde ndowooza ngattireko ddala so yakola ekintu n'akimalayo. That's the culture of goodness.
tukola obulungi nga tugenderedde olowooza n'okulowooza kyokola n'okubalirira n'obalirira n'olyoka okola ekintu ng'otegeera dde olukka yaluka ebyambalo nga ne bannamwandu abamanyi bagenda okubiwa gwoliko linnya ki mukristaayo akwata bayibuli ennene mukristaayo emirira ku nsonda n'oleekana n'obuulira enjiri all those things are good naye sooka ozuula ettalanta yo ekubeerere under court tewe ozuula obulungi omwaganyo gw'okukola obulungi bukole n'okutegeera kwonna kubanga ebintu ng'ebyo bikufuula atabala bibala bikufuula abala ebibala n'otobeera mugumba era bigasanya abantu ate bigulumisa Katonda leka omusana gwammwe gwakenga bwe guti abantu balabe ebikolwa byammwe ebirungi bagulumize kitammwe ali mu ggulu ebyo bye muwulidde ebigambo bitukuvu so wunzikonze nve ku mpewo Timotheo ekyokubiri emu n'olunyiririzo nga lwa musanvu awo nekira abantu kukwesanga ekirabo ekiri mu ggwe Pawulo yali akugira Timotheo ekyo namugamba kyamwoyo ekirabo kyamwoyo amugamba ekyomwoyo ekyamuweebwa olw'okusibwako emikono gy'abakadde naye yalina talanti ez'ekyobuntu genda maaso nikyobadde ogamba badde maliza kikulu Katonda ffe omulungi atalina kyakunyumiza twakwebaza olw'ebigambo Mukama nsaabu abiwuliddwe abirowoozeeko abitumikizeeko abiteeke mu kabada y'omutima gwa bitumise ebiseera ebituufu tugenda kukola Mukama nsaba otwa omukisa n'embeera gye tuyizamu tugikwasa Mukama waffe yeebazibwe amiina nnyo oli ku Speed FM 96.6